na otra ba start your program we when you say omagara or surprise your loved one na kulala kubiri sawa nyashune za chwendi ba mara kutanga macha sawa 5 wento nyingi deo amanya na kaombe shifa hopo mweleza wento nga za kubanga tukola surprise gotuzo surprising as tujja mogera because wana wenyini wetuli wabera enansa na ngofume nansa na boto tan wana ku Yesu amala wabera hatigena mogera because ba mpiewo ewaka ni bamtwala somewhere ni bamugamba manyi mami tugende tonywe kachai birthday yo ne ka treat ni bamtwala ku birthday like anywe kachai ya manyi kachai weka kwawe chikoma kumba bagenzo nywe kachai ngena mupikingawo ate mutwale ku chifo mukolo weguli ogena manya masao but surprising amanya yani bani abachikoze bachikoleddewa wabula right now kankubire omuntu eyajje mami ewaka namutwala kachai because yamge mami tugende tunywe kachai mukwano gwa famala tupikingewo abeko watu twala kati yenze gwe balinze omupikinga mbeko wemba twala era wantu ale tupikinzewo ebirabo tubitadde mu motoka tugenda kuba hello rest ndi mukujjawo maze wano okufuna ebirabo kati watekeddewo nanti damo ngambe wangambi empisa ku toto because kati mveno simbule wali don kati bobo mveyo o simbulira dala no jira dala maso mumaso kujipaka uwa kati aliko holy farm toto ukayo aha kati walo petro station elio bajita toto iliko kumkono kwa mugendo mbele toto na jira bieko danga nzija aha nga wakaita kuchena wetu ye mkwanga aha ka just opposite toto wengine atuwa toto ye soka chena si chechi soka toto ye gendo soka soka ye toto ye gendo soka kati wentu kaku toto mbuze uwa Urban Village akapano jakala ani Urban Village Urban Village wanyini wemulie okay kale mkuhano tuwe yonge deyo mlawi wa formulu njibeda koto vaa koto segu kalie wala mgambe hope shifa ingi deone program we unise umagara wo kwe chuchyo tubere nga tuwe yongera yo ate tubere nga tukole ya mami surprise tubere kote kubabu love you. Kakati chestegera nze chichwe cha confuse nze kati agenda tula moto kati mutwali omanyi wali wawe ebintu byetu nga bita surprise kati aha tugenda gera na yem ku Ivory je tudda kati fetu mutwali butwazi nga tetuna mugamba no like mamugambi de wano then yoke tumutwali tugene nga ategedde kakati December dendo woza omanyi vibe wali eba nunji nga tuli wali kwa kati bana engeri jogena ku muntu no mwaka kai mwaina funa muntu mulala nyo ya ba mujjawo nge jogena ku muntu olede mwa bakola surprise atera yegwa mu kwese kati tuge mugambe nyabo teba ani aku surprise nze yeah she can still kubanga tali shu about it kaya chama kati gwe kenyini nga yegwa neretedde okitegeera naye kati kyetuba tukola no tugende eri ku kifo kamunone nze ngenda kibuzaabo nze natuuka mugambe mami gyebale biki biki munange ono friend wange nasoma naye bade nze muko yaka surprise like aleme kubuuza like walu abagenda okujja batukime tugende somewhere Hey, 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 hey,
Era de mano. Suelta no mano. Mami, vamos a tener que abrir. Vamos a tener que abrir. Mira, vale, como venía. Mikwano abatulaba tugenze okutuuka ng'omukyala atulinze n'atulinda n'atulinda akyali mu jjaamu kati ye n'agamba kubanga banyweredde wali kakyayi then najja next n'agamba obudde kambukozesa ensetinge ku nviiri naye tekirina kye twamunnyonnyodde wabula tumutwala ne loola azize ku mutwe omukolo tuguhe bintu bya surprise kwali tunalindira atule mu dry akalate ngeri wali abatulinze abategese pate biba biwangua so katumujeyo nzije tugende. Kale wali tubadde mu rollers mu saluni era dinga bulungi nya kusweta kale bulungi pozi mu ne ngonzi jukira eh onzi jukira nzamba Nzale ta kujukira. Mami anzijukira. Mbo mami anzijukira. Nzani. Yena mmutia. Nchajukira. Eti senkube mkubia yalete denzi. Mami anzijukira. Ngo gambi anzijukira. Pogami unzijukira. Ale na cheu. Teba koze. Ha, ya.
Tuzze kukolera surprise. Nenga waliwo yayimiridde n'agamba nti mami njagala omukyalo oyo nandi agadde mu surprising nga bayina ensonga ze. Ayina ensonga ze lwaki? Olowooza ani? Tolina gw'oyinza kugamba nti omu? Tolina gw'oyinza kugamba onalayika yakikoze, onalayika yakiyimiriddemu oba ono? Nze payiroti nkivuge. Tolina gw'oyinza kuteeba. Nanza gambi nkubireko anti kati ye omuntu watuma n'agamba ngene mukikole nga bwe mukikola kati fe nkola gye tukikola omuntu musanga wonna waali ekyomusurprise kati ye aba alina okulowooza nti gundi ayeka yakikoze so ekyo kiganye mami tayinza tebaani amukoledde surprise era nga mami oli ku Star TV bakulaba program bagiyita weewunyisa omwagalwawo surprise the loved one kati gwe omwagalwa waffe olunaku olwaleero gwe tuzze okukolera surprise era ng'abantu bakulaba wedda bakulaba mu saluuni gye twakunonye tuyingidde emmotoka mu nkuba netukuukira naye ne tugamba tujja bikola oba etandise oba etya tugenda bikola loolaazi oba tezikunyiga zzo kyenzimanyiko wezisiba ekitambaala zitera okunyiga naye nazo netusituka nazo netujja nazo atuzze kukola surprise ne tugamba nti bakuleeteko out wano kugamba bakukolereko ka treat bakufuule special neyubule omutima gunaabe gutukule kati ndi mujja bulanda ennyo bulandi oli bulanda ennyo mujja ne bagamba kati kyasooke bakujja eka ate bakubuzeebuze kugamba kutegekera olunaku obeere ng'oli awo okulira kisinga bebi mukibaya anti eyo ati bayagala birthday labike ku surprise ku Star TV buli omu akulaba omuzira waabwe era mubazira kati bye bigere bino munnange era katugende tusisinkana abalala gye batudde. Katugende tulabe eyanjazise giro nterekedde nga nzirayo nga nzira mu mmotoka kiikyowana. Y esa es la que te ocurrirá.
Mami tugende ne rollers juki abasaluni tebatumanyi
Neba ntubalungi nyo batuwe sizera wetulu andrina Lola aziza abo mtuwe Neba tuka keche, chitambala wate wazena cho mami Bionnavi awe Bionnane chitambala wachituwa azize Sabantu abalungi baba yomonsi Batuwe sizera, neba tulaba, neba tuwazika ebintu bino nga twebuuza omukolo tugutuukeko rollers ziri eri ki ate tetulinda zirinda kala mami mpulidde ababuuza mulina ku wiigi katanzi jeke yange gye mba mwambaza ne nga kati tuyetya wiigi terobaamu mu mmotoka neziri extra oba ngenda okebera nga ate natambudde ne wiigi nga teriimu ne ŋŋamba oh mukama tuyambe paka etutuuse wano tuba tufuluma twesetinga enkuba ngeyiika naye tugamba tujja bikola so lwe lubadde olugendo lwaffe okutuuka wano mikwano mwebale tulinda mwebale gumiikiriza mwebale nnyo omukwano ogwo gwemulaze kati nga tetuneeyongerayo mami kasooka atubuulire kimuyisiza kitya surprise zino tuzikola si buli muntu nti buli omu aba wadde mbotubuulira owulidde otya kikuyisiza kitya sooka obalabe abagamba abalala Star TV amannya obeeyanjulireko munnanga nti oli ku TV ensi yonna ekulaba nabali mu America balabira ku Facebook na YouTube kwa share abo ali wakulaba awawakula buli omu wandoliti kati mami jo yangi nileko umani utubuulire kikuyisiza kitya sose mawayo kumi nina ayizo baba bambalabuti mayo watu wamu bateka surprise ate benyini nibekulako lugambo nabena mugumiikiriza kati mami naye katubuulireko nebaza Katonda olw'olunaku olwaleero ennaku z'omwezi kumi ogw'obunaana baside mukama mulungi ekiseera kyonna embeera ze ewaawo mwakoze muli okutandika mukulisi wange kuba yamanya ebizibu byange bwanaza nanjoza nambikuza nanziza kunyeeza kati nebaza olunaku luno mukama yamanyi lwaki lwatuuka lwatuuse yabatesitese naye nga mbadde sirina kyemanyi wabula nga baabuze omuguwa gwabwe ne bateeka mu bulamu ne batwala embuzi ku ttale ekyekwemunyisa embuzi ogitwala ebyekkute naye egenda ewalira katonda nno nange empukuke nga nakunaagenda olukulu nagenda enkunzegene nabaddeko nendowooza zaabwe endala naye olw'ekisa kya katonda n'obwesigwa n'obukakkamu n'obugombezi n'omukwano bwanyingiza mu kintu kyesimanyiwa gyendaga era kyesimanyiwaki naye nebaza katonda nsituli wano nebaza katonda olw'enkolagana ennungi obw'omukwano n'okwagala ate ne muba mumutaddemu obwesigwa babazadde ngena n'okuba omwana n'anyinda nti omubonyabo ne n'obobola nalowooza tomwagala naye gyenvudde wange abadde mwangu era taadde mulungi naye anze kusaawa muli mu mutima nina mukama wantwalira wano mukululo ki gwendese nze ng'omuntu omukululo omulina naye mu bantu bange ani gwendesewo ng'ayimiridde obaagira banne obaagirabiragirira banne oba bisobola okwogera ne mikwano gyange okusinga nsanyuse ni abazukulu balina abaana balina neyikeja wange omulungi jajja namuso mama wabamamba bange ngenza okulaba ate nga waliwa nninye mu musaayi mwami mpeta kiwalaata okyayira omwongo ba bibuuzo naye era baana bondowooza kuba kino kirungi n'ondeeta wano nga gwe okinkoledde nabo ne beewuunya naye ate naawe tolina bye wabijje ku bibuuzo nti aba yingire twekwanye kwanye tugende tukole ekintu kati ebyasaakumulengera saamuziika saamulabako naye wano mubanga abamunziikidde esanyu nebina mwebala okubeera eyo ne mutegeka okubudaabudaabana ku ngaffe
zingande ne tumi linya nchibuni nami nena teni noru gendo wentamu dewa nukaria mkwanu wangenga tusura wa mtu ya mkamu anzi bila kukake mbila kukange na yebe mfuna binone mfutabula katenga mtufu nene wa zakatone chinto kurowe chawe de ate baside ya nene tumuka nenda wangu na kumbele mungu ya wasani hati isikiza mkama janda ya mkama katonda mimi nite mfuka mide neto waziza neonde ese mikono yo msabu yongero ndereye miyake bilala bidiji amina mbaba andani yitu wangu kase anjali mfuna nisipa tata wangi samu na bakonde ni wa mamba kinzali ya nakabone imiaka ya mingaga mwe tano kati ni wa zakatu la mingusi na ye mama wange tata wange tata yoni kama mwuzi mileme ya kusasi ya kusoka ku ni inga wande ya ila kwetara yangu wasi nate ya mbele ya nani zanzo kulela kama ilanzo hodo uwe ila habana wangi sasa soma nye lichinele inyo na vaa inakasekenga mazepi sepe nezi ya mpambale no nezoma ye bibina bibini nesimu ya tu neko mao nitaki kenedo woza kame nekole nzemu msome mkama ndosa wa yanti ya tiki anjumu hiko mawa no ibachi no ibachi kubabio na ya tekela tekela hasine mazuru ula mungu nji wangati uwe isiko uwe mvuo emika msalo salo zambusa emifule jenemi kwe sesemi ona mkama ulimungu ndirosa nge isiwa netendo binaku njilaba neba zabana wange okugumira okambwe wange okugumira emyaku yaffe tuyise mu mbeera ffe tetwabako abakyala bangi bakola ebyama ebikolobero babe mumange ebyenja naye nze byonna sibikoze nga buli lwensirikirina nendowooza abalemezi babadde bangi application zibadde nyingi naye nga bulijje nkwata lusuula mu kasero nfendeka abaana bange nfendeka abaana bange naye nebaza katonda anfudde omuwanguzi era nsaba ankuumire ddala tuuke ku bigendererwa era ntunkaawakanibwa nebaza katonda olwolunaku lwaleero namwena abantu ekiteddeko bannange n'abalala abataliiwo munaabanyumiza era ne mubanneebaliza kuba luno olukwe lulabika terubadde lwa muntu omu buvudde mu nsonda ne mu nsonda ne mu nsonda okusobola okuba nti lutuuse olunaku lwaleero n'owooluganda twenfuna naye mu kitanda wansi n'atanzibira bibuuzo olutali lumu olutali bbiri olutali ssatu munoomukubirangako kukasimu era sakulanizi naye mpozi kwa mwazibanga na yuwa kusule miliyango tewela oku kwe kuogela kwa ngomu tuwe kunuma mreja ina vinye yu kuogela na yomu tuwe kunuma sanyu sitenda kale mami yansi sana kumbambu kamili mungi naye nga kyensinza okuyiga mu byonna mulimu katonda katonda mu lugendo lwe tandekeredde abadde kumpi nange sinina kenyina naye ng'akuwa okumanya n'okutegeera n'osobola okuweebaka ng'okooye naye webakawolozedda ekigambo asatu n'otandika okulaminga ne weebuuza ne weddamu no nkoze ntya guli bamukobye guli tannasoma enjatunalyaki naye mukama mulungi bannange
mukama mulungi nfiiriddwa ebintu bingi naye mukama ansasuddemu obulamu kyensinga okwebaza katonda ate n'abantu bange n'abanjazikira omukwano ne baba nga bamudaabuda bangumaakuma byebigere byo lwaki nkyayimiridde kale nebaza katonda kansubire nti esaabwe ali batuzize ekiseera nga mpise ziriremera ku ndu olw'ebirabo ebirungi n'okwagala n'ekisaaki n'amaanyi ge wabaawo gwe nanyiiza gwe nasobya kuba teriiyi muntu atuukiridde kati munno bw'oba ng'oli wano nange olwaleero ekitegeeza onjagala naye tobika ku ki njagala obubikule obwerufu bwetaagisa kale nkyulidde sigena nkyongerako ntandikidde wano wennyini wabukuta nnyo oli muzibu omuntu bw'asula ku kitanda wali ntandikiddeku amanya Natong Grace bannange nsooka kwebaza mukama bannange mukama mulungi ekiseera kyonna bannange nebaza mukama atusiza senga wange ate baaba wange ku mazaalibwa ganeera omwaka oguwedde era twamujja ku kkubo era twamujja ku kkubo era ne tumuteekamu omuggwa ne tumusikasika mpaka lwetwamutuusa awaka naye kwolwo era lwali si lwangu nnyo kubanga yali mukoowu nnyo ekitagambika yali alina gy'ava naye nemugamba nninda kale mpere bwayiise namutuuza ku kkubo okumala eba essaawa nga ssatu ng'atudde ku kkubo nenjala ngaemuma naye ng'alinda nze anasooka agenda kukola naye mugumiikiriza era kyebadegera okutuukako nga nti bannange mama wange oyo senga wange mugumiikiriza kwegamba okyewuunya nekyewuunya kuba emirimu gino nga bwogiraga tigenda negituukulawo negikutwala negikutwala n'olwawo okumulaba n'olwawo okumukubya akasimu naye bambi era ekyo ekikwebaliza senga kubanga akasimu ogenda okulaba oba osanzeeku misikoolo oba bambi omukwano ogwo ate ndowoozera omukwano ogwo kyababeera n'omukwano omungi ogumiikiriza era aleza abaana bange mu mbeera zonna mubugumiikiriza obungi ennyo ne tutambulako naye ne tugenda makooti eyo ne tuvaayo nga fena tuleeta budde nga ye ali mulinze ndi mulibyo obwakwatalirya ekkubo kwegamba olw'embeera nga bwakunyonyodde nti ayise muwonvu n'obugga ayise ebintu bingi nnyo naye obugumiikiriza era bwebumuwanguza buli kimu kyonna era kyenkutira abaana bange gyebasibirira nti bane mbeera obugumiikiriza obwamaama tumulabireko kyetaagisa okuba nga tumulabirako bingi kuba buli waayise wonna kawoku kaseereddemu kayambusemu byonna banabadde balaba bulungi nnyo era nsaba abaana batwale omutima ogwo ogw'okugumiikiriza era nsembayo nga muyozayoza olunaku olwaliro tutuukako era bakuba tetukuze kando kubatandufuye ku kando netulaga n'asaba emyaka emirala ebibiri gyasabye omukama amuwangaaze tumukulutireko nekaliba amina nyokyalina bingi ebyokukola nono kituufu abatonja kujja ndiwa mukyalo ono amannya n'obubaka abaye basiwa b'oluganda
omukyala oyo mukwano gwa mama wa mukwano gwange Loda ate saidemu neiba waffe twawekikolera tuwasula ate saidemu neiba wa mulamu wange Haji Kasule naye neebaza Katonda akuwadde obulamu kimumanyiko mukazi mukozi ate mutetenkanya ate ayagala Katonda wasiba okubeerawo n'oyimirizaawo abaana bo n'obawerera nga tobye tokoze ki bani kukama mwongere kisa mwongere mwongamu kama kunjaka nini kama kukwele kisa tuwe ya mzika wako kamanya Luanda ka Andrea Bwete kamanya gano kajaja azara tata wafi era wanuwe njogerera njogera ne baby oyo e baby baby oyo baby oulira neba za baby gamgamba neba za Katonda olwente tateka zolina zaabe na kakole omuntu nabera omusi kuri kunafo kusokera ddala wa baby oyo newankubadde nga agamba nti bandi mubuliddeko teri baby ategeera n'olwensonga eyo yandibitegedde era kyekiseera kino kaakati nga atandise okubanga agenda nga piikinga ategeere nti mu nsi mwazze mulimu abantu bakuteekwa okukolagana nabo era babaddajja akolagana nabo naye mwebaza mu byonna ekigambo ky'okugumiikiriza akirina newankubadde nga abasoose bakyogeddeko n'eddakiika entono ze mulabidde nga nakatuuka wali nkirabiddewo first time nga nakamusinkana ate nange ayogera nange ndi mugumiikiriza kali newaani nga sinaawo naye baby wa foil mubumpi nga mwogerako alina omukwano nze gwandaga sijaga nti gwandaze kubeera kyabundaga ate sikyekyokka n'okugumiikiriza mugumiikiriza nyo baby oyo naye nze ku lwange nga nze essanyu lyange liri limu nti nsobodde okubaawo ate nsanyusizza nnyo kubanga alabikidde ddala nga baby mu butuufu newankubadde ng'omubiri ebiseera ebimu kugenda n'abeera ng'akikijjana naye endabika ye bw'aba ntakutegeezezza gw'oyinza okukikkiriza nti naegyo emyaka gyakugambye gy'alina sinagimanya tewawulidde ajogedda era omunage ngana ajja kugikujiramu ajja kuddamu mpulengeka vidiyo naye mu byonna nze musaba nti Katonda amukuumidde mu mbeera eyo n'ebizibu byazze ng'ayitamu bangi mu nsi muno bajja nga bayita mu bizibu era ensi yo ya bizibu naye engeri gyazze ng'atetenkanya n'okugiyitamu aleme kwerabira atambulire mu buufu obwo bwennyininyini okutuusiza ddala ku nkomerero kubanga ekiba n'entandiko era kiba naki nenkomerero naye ze ndi musanyufu namanya ku lukwe luno emyezi ng'ebiri emabega ani zisengattako bwegasi kubanga eyantegeeza yaŋŋamba nti togeza nange nenziruka mangu nengenda nengula supakulu nenteeka ku ki nga ntya okwonoonya enteekateeka zonna ezaali zikoze era singa nnali nkikoze byonna nandibadde mbyonoonye n'olwekyo nali nina okubeera omwesigwa mu nsonga eyo ate era naye ndi mwesigwa gyali kubanga singa sikyo sangizeba kujja naye obudde obulaawo obufaanana n'embeera ennaku zino kwegalikwata bingi naye ŋŋambye konze tewali kukuusakuusa kanyende nyamiriza omwana ono ng'azaalibwa yensonga lwakyezize era nenyakola
kwa jaja nami, jesi matoku, nganze jaja wa aida na kakonge. Lewa za katonda, wanga aida anjagala nyo. Aida, nasikira mama we, mwaka kuchina na mwakumu. Na hiyo imabeka, wanga we nasikira na wanga, nsijani, mbambumula, nsijambula, katikota ni kumanya gana, imabeka, kwa sinaka, kukuchina na tukuna wakabela u. Na hiyo, chenda beku aida, aino mkwano. Lewa za mkama, amanya ganizi na wacha sari. Lewa za mkama, wenye kajawa ni mamu wange. Mwela zoro, ore ni jibia mwisi za sawi mwengu, senga duwa kute. Chini wacha mkama. Nafuna umuki sana zengi njubira kuli mamu wa jinga kati na kubina kukuma. Na hile, namona kakula, inda mama. Katila nga mba, nga mama, uga mbogina na yuko tulike dani, zia nga mba, tulike diba mba. Tulike diba mama unze, mba jaja kusuhula, jaja kusuhula ukulida, na hile. Kulijosa chemuga mba, na hile, msawa ndile gulu mchi. Tereza na jana nonya au wash fashion zegulenga ukushero
ne musinkana ne mulaba nambulira ku mami we era nangamba twandyagadde Star TV mubeeyo mukwate omukolo gwa mami kati nerinnya naye mmanyiko lya resta ate nditegedde leero nga nzija luli saalitegeera kati baako kyotugamba ku mukolo byosanze mami muwobubaka tubuulire Because I returned home after work, we moved on home and then I got to the pop out. Cottage, fortunately, a child and she likes the fish they cook here. At the moment, just got in somewhere for breakfast. We came to the water to the lunch. In our lunch, we never look at the same cancer. At one of the one was there picking the work and I saw popular that you go. So we had to drop in the way to having the breakfast. Nakamwengi ate ng'oli agenza kuze waliwo abantu abalala abakyajja ab'enjawulo she became patient netumya kakyayi awo ngambuuza naye tangazaamu oli bano tuddawa ne mugamba bwerinda bulenze naye teyabadde mwangu okujjayo ndo kozi ndowooza yadde alina ku programu z'endala nagamba batuli kikola olula nungamaneta tugende ensanza lwafunye obudde embeera bize nnyo leero lwafunye ekifuli time so kati mukama n'atusobozesa ne tutuukawo nabadde nkukubira amasimu ngagambe banaegatuludde wanempewo etandisa okumpitamu mukama n'atusobozesa ne mutuuka obudde era mukama we yaddatugesa omugole wafe olunaku waleero bingi nnyo byonna ndimwogedde atuwerekewo nnyo mugereza enjawulo nze mulamu obwange mba mwogerako eri mikwano gyange mbagamba nina n'abakyala omutima gwange kuba mulamu bwange ankoledde ebintu bingi nnyo she has taken me to the best schools that I didn't expect. And as all of them were doing, like, see me, I'm a cow, then you're a kid, so I shit my everything. And then someone come. Oh, I twisted that good now, hold on. I'm one, and me, I'm a cow, and me, and did that. As all of them were standing there to soak it up, one minute the other day, I had to soak it up. But no one has disappointed her, and that one soak that charm, like a son, you're the same up with him in a Quran. Because she deserves everything in this world. Come on, come on, Sabbath, call now to lead them, who don't you? Who don't have it, Miss Sanyo? Mommy, what about in you? What about in you? But I want you to take a woman here. Oh, you mean here? No sins either. See, I'm. Moreover, I'm not a woman. Abaana abawala kugamba naye n'ogamba nja kuyimirira ate n'obakkiririzaamu n'obatrustinga n'ogamba nze nja kubasomesa abazadde abamu bawanika olinga alina na mwana omuyeka n'awanika n'akivaako n'akita ye n'asooka abeera selefish n'erowoozaako nga nnyo tetubawulira eyo. Nze nkolagana n'abantu bangi mu ango zonna n'owuli omukyala nga gugamba nze shifa mwana nze tanziza mukyalo nze nzire mukyalo olw'omwana no mwekyo aba bategeeza sisobola kukkiriza mbeere mu mbeera embi olw'omwana kati
chovola manga uli awayo mana bamukulize oba awayo abamu chekuba kwagala chovola emirimo agamba kangende nnonya ate omwana abere bulungi ne abamu tagenze tebafunye mulimu agenze kula oba akoze eki ate n'omwana n'amuleka kuga byonna n'ebifa naye mami webale kuyimirirawo jajjo ina obaka bomu ate mwebaza okubeera nga njagala olagira kukiri kyakwagala kati ola jajja okwagala n'okufaako kiki oyinza omukolerayo ne tulabye dda jajja ng'asanyusa aseke jajja nyiga toseka twagala abeko kyakola asese jajja asanyuke kiki oyinza omukolera jajja tonakola bulungi mu kiraasi wano wetutudde jukira wali mugole atudde wali mulaba atunula aliseriasi aseka ate twagala omugole waffe tulabe nga musanyufu kiki oyinza omukolera omuzini akayimba ki bakayita batya kutama agambye agendamu okutamiramu yamuyise fik famika nina abato benabaddemu ebuso ne bagamba bamuyita afikameka ok jajja bagendamu okutamiramu katusooke tufuna omugenyi katusooke tumuleke omugenyi alirakisingeko tujja batumubuuzaako kati ogenda kukutamira wanze ekyesooba wano siwe wagazi wano wanaakumala kubanga omugole ali wano wali abamanyi okutama mumanyi namu bane bano tebamanyi tebalinga bali abaana gye nabadde kugulo yamusi street baby twamakamba oli amanyie ate mubano yangu bebi gye nabadde eri abaana bakutamye eggulu abasinga okmunte wange wali jajja ate gyamuzirira ebintu anyweretwaye nga musanyufu ok dj tuwe yeredi ok tugenda afiki famika etukako neno tunako newajjajja neno yona ebina wawe tusine babiri Gracias.
Dije que tuve escolta. Conté, da una. Ahora es una cosa que yo quiero decir que no puedo decir. Speak song, you won't get me, what you do,
Mukama mulungi tumwebaze.
everybody, everybody na mukuti kati ka yonna umwana uno yaliwa kubona abona nayi nayi mukama na kati kati no musukuma na afuluma ah na afuluma Zeru norunako lwalero era nalanga bamukoledde akabaga kano ngagamba tulire wamu tusanyukire wamu tweyanziza tweyanzige naye abadde tabimanyi munnange babinsuddeko wano nga gwe bataddemu omuguwa ne bawalula ne baleeta wano naye bwe ntuuse wano ne mbaka atamali mbola nyalwa mbwajja akyafumba kati byofumbye biri wambiri agambye byagwa yange ndeetera ka okyali mbooko owakanye nze ndaba embooko webaze katonda tukuntuera kukumpa kukumpa emyaka enana nejisoba mu mukama akoze ebiku nanyumanyuya enana tukusanyukidde webaliteekateeka tulaba kuki munage webali kakulike ebyenda biyiwa babikuwa obiwuuto bajja kubireeta baleeta bajja kubireeta biro gwosulojya mukama nkuumye mukama mulungi mukama njagala twebaze katonda okuba tiwooli nange wendi n'abantu bano ne batuteekerateekera bano bakozi ba gavumenti yonna gye twayita ne gye twava baalengerayo kwe kujja batwebalizeeko olwaleero tobayimbidde mukayimba bayimbire mwakulu nnyo dije soko jeyako jejagalatuwakati tuyimbireyo akayimba oba ka mukama oba ka kwebaza oba kaani oba oyogera ku makubuya oba oyogera ku eriya saafu mulengera mukama nebyo byonna munnange n'otobyabako nga ndi kuwebulaaya ndamba oli munnange yampeereza neŋŋamba nendya ndikuweereza yampeereza munnange yeebalire eddala yampeereza ekifigo enyama genda okole makubuya makubuya tugenda mujjayo ebakka wayogera kati akayimba yimba oluyimba olwebaza katonda oba lwa katonda lwananga mu lutalo family song okay omuyimbi asooke engalo ziddeko kanti yagenda tuwalide lwananga mu lutalo lwo engalo olwana I'm going to take a test. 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 I
komenti zaba ziyita ku YouTube ne Facebook nze kipangize kwegamba omukolo guno gubaddemu kyensosomanya nti famire eno basabi ate balino Katonda balina obumu omanyi wala Katonda wabaawo omukwano wabaawo empisa wabaawo obugumiikiriza wabaawo obukakamu ne woba tewalire kyaggulu weebakanga okuse noweekonvinsinga nti nzikuse ekibayita obukkiriza eki zonnaku olwaleero nentegeera nti bannange banazaala bakyaliwo abalina omukwano osangayo oli ng'abalojja naye ate mu maka gwano tusanzemu ate banazaala balina omukwano abalungi byonna bingi tubiyize tebigwayo tebikoma bikyagenda maaso naye nga olw'embeera y'obudde mikwano sheera wanaawa obudde butambudde naye nga mbeebaza okutulaba ntekeko komenti zaba tuyigiramu mbeebaza bafolowa bange tima okushifa mbaagala nnyo tula nti mugamba munjagala leo mukoma mwetandikira kansomeki mi mwebali kusheringa mwebali kusasanya njiri ya shefe ku mitimbagano I love you so much. You are the best of your tongues. You are the one. Thank you. Never is our chikola. You must be a shepherd. You don't know my name. You don't know me. I love you. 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 Thank you so much. Banange kamasiro ngolo kuchagena maso na ye tusimu ndio ono Star TV shaina sala keke binji ekata inyete chali nyo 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 but bale za mako wasiwe kurebe la yogurte abato mikwano jako ngwe kwa zinye na yewe tamani mazina tamani mazina kwepa genyo abato zini abato sinze nyo la tusinzo roza nenda haba sinze nami wenda la nina nina tuchibume tusirike mubitiwa oke mikwano haba sigule mami bye bye tukwa ganize singa wish you to detail it yo saba tweyanziza bana banalulunji bafe bana emboko zino tagizo basinkana bye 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 bye.